الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. تمتين رضا الله تبارك وتعالى إلى تمسواسي وكساسي داني مريم بكنا بمحمد صلى الله عليه وسلم. Waliyo abantu bekasumbu waka akantu. Duachi abasilamu musabira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atenga abasinga. Olinga achibuza. Ndi duachi musabira mbaka. Sige zago musabira alibu binyo basinga. Chewo nyesa kubanga wabu kulide busilamu. Wabato chiroza ankobu otio ntio inzo kusinga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na yenga bweri yankola eyaba yivu mbusiramu obweta bubate wali tebuli iwo tebatila nyo kutaganjula ansonga paka ngobweta bubwa ibu kweze chibula bise waluwe biayi wagiru wako Allah tabaraka Allah biayi wagiru wako mkuruan nga basuhaba tebabi ina mbuzibu Nyinga atobu silamu bubwa genanga bugaziwa ne buyingira ngo batali ba Arabu. Ni batandika okwebuza ne ekyenyi kya Allah kyagamba mu Qur'an kiti. Ekyenyi kifanakyo. Yeah. Kati ahene kiyetera bamanyi bebisere ebyokutandika okulaba buteba inzo okuddamu ki. Kati emabiga kawo tobadde bweta bubwa kunyonyola lwaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumusabira. Nyinga mubufunze singo bere yonga kigwa mukube kisumbwa nali gambye nti abasilamu nkola yaffe okusabiragana kyovola banti omuntu ayine sente ayinza okujja naze kuwagwa atalina ate nakugamba nti eka mu dduwa ekyo ndowooza mukiraba nnyo oli akuwa kyakuwadde ate nagamba nti eka ako mu dduwazo abasilamu tutola salamu salamu dduwa mirembe na kuagaliza ganya mirembe nuri na kudamu salamu nti ekigambo kusaba no kusabiragana mu dini yaffe tekiri kwasinga kuba bubibuka chovula wa muntu akoyera akalungi no ga barakallahu fiku Mungu akuteremu omukisa nga oina kusoka waga ntanga Mungu aguteke mu nze munafu kusawa yonze netaga ndigo badaka unga Butu saida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tugamba Allah musike bingira ne mirembe. Kuba kusima tumusima tuongero kuole santi. Si katonda. Kitu yambo kutuku manga basilamu okukuma ekifo kya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekitufu. Nti tali bela katonda wadda tuli waguru. Wabula atera toyina ngeri joyinza kuole samu. Kusima muntu yonna shape yokumutegera eyo omutegera kifoshi kyo bola ba nabite yatya umaye kugwa mushiriki yatya bilala njawukana fitina ne dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam je yajja nayo egenda kuumibwa nzorusi ne dalikirira naye ate ne mani nganti a okujja kongo imani yakendedde muko naye bo soma aye gamba inna nahnu nazalna dhikra ndi Allah tabaraka wa ta'ala yassa obakabuno ne dini yenu wa inna lahu lahafidhin lahafidhun era fetugenda kujikola ki yagenda je kumira toli sobola kutojisanga ko jukume wereza ko kyosobodde ejo kimala bumazi ya si cyangwa kati ntandise n'insonga yo kubanga kabuzibwa nnyo akantu wako jetuwangalira nenga tusaba Allah tabaraka wa taala tuyigirize byo mugaso nabasaje bali abali nyo budala okabuguza ba anti kati checho nacho te si kikadde nyo ekyo kuri nyo budala nokaya nabwe tutyo kirimu ebirungi kirimu ebibi nacho kicheta agala maseka abe wakawano okutula bakisome obulungi obukirimu n'obukyamu nabutebe bayinza okuba nti bakirungamya ekitaliwo kubanga twali tukyabuliddwa wa maanyi agalawamu
oba olukiiko oluyinza okutunuulira ensonga mu ngeri y'ekikugu ez'enjawulo mu Uganda. Ebyobufuzi bali bikyatukutte nnyo, kyekituufu. Ebyobufuzi ku bwero si mu ddiini na kino, ya Allah tusaasire, tujja kugenda tutambula mpola mpola. Kumukutu chikumu sangu Fatenze Mwela Pali FM kula ya muntu wa uji kutuli tuli ne Dr. Ashia Fumitagubia nga mchimanyo uronji nyo programu ya feno wa usilamu nevye mfuna waba gamba nti chikuwa gana nevye mfuna usilamu watu nilopaka munsa uyu chicho ufulumiza ate chicho ukulachi chofunye ye ngiri chicho chofunye mu byonna ebyo usilamu wabitunulira iyo nsonga lwaki tulina oprogramu efaagala bweti. Shekhi Allah Musa alina ekintu kyeyatesa mulundi ogwaggwa ng'agamba nti programu eno tujja gikozesa ng'olutindo oboolyawo okugatta amaanyi saako n'abamanyi nga twagala tugatta abamanyi nga sekanga kyateesa.